Hello everybody, how are you doing today? My name is Mohsen Subugangabuli Joe, wano kunsubuga tips. Mbalamusizako, iramba buzako mweneyo jemuli, abali South Africa, abali Uganda, Dubai, USA, London, nemu Middle East mwenamba buzako, iramba iba zoku anti musubscribing na wano kunsubuga tips. Ulwalero, mbade njaga tuugele ku planning. Nga mwa inti, echinucho nacho nacho wana, tucho gendo kola, necho tanda kola, usoka kuchiplaninga okubanga okikola. Naye ebiseera ebisinga abantu balemeddwa business, balemeddwa ebakola olw'okuba nti tebaplaninga. Bakola bukozi ebintu, oli olujja n'akusomeramu diiru, tumala na kumanya, tewali na planning yonna gy'okola gw'ogwamu bugwe. Ebiseera ebisinga mwesanga nga mufunamu, naye abasinga obungi tebafunamu ebintu bibasala busazi bibayita buyisi mu ngalo. Olwaki olw'okuba nti ekintu okiplaninze. So, olwaleero nvuddeyo twogereko katono ku ngeri abantu gye musobola okuplaninga. Mubeere ng'ebintu bye mukola temumala gakola byaffa. Mukola ebintu ebirungi. So, ekintu ekisooka, for example, omuntu ayagala kugulawo business empya. Tomala gagulawo business olw'okuba mukwano gwakugaana nti eno business ekola kiralu. Wabula, weetaaga okusooka ne weetegeka bulungi. N'obeera nga nga tonnaba kugulawo business eyo, one, osooka n'okola kye bayita feasibility study. Feasibility study to garment research. Sooka research ng'ekintu ky'ogenda okukola. Abantu bagenda kukyagala. Ekintu ky'ogenda okukola kirina akatale. Ekintu ky'okola kirina abaguzi. Ye bannange ekifo mw'ogenda okiteeka kinaatambula. Oba okitegeera bintu ntu weebityo. Osooka omale omusomo omwezi nga gumu ku myezi ng'ebiri nga just okola bukozi ekyo. Ekintu ekyokubiri, wandiika. Beera ng'ebintu byonna by'osuubira okukola tebiri mu mutwe wano wabula ng'obiwandiise. Abazungu batusingako ekintu kimu nti bw'atannaba kukola business, asobola n'akola kye bayita business plan. Business plan ewe ye summarizing ati ky'agenda okukola. So oyinza okugamba nti nze ndi muntu wa Uganda saasoma ngenda kukola ntya business plan kuba sikitegeera. Kati gwe kikole mu ngeri yo gy'otegeera, ufuna pen ne paper. Okikole mu ngeri yo gy'owulira nti business eno egenda kutambula. Oba owulira nti tewasoma nnyo tosobola kukiwandiika. Kyogere, we recording ku audio nga nange wendi wano oba ku video, obeere nga weebuulira business eyo egenda kukola ki. Oba okitegeera. So, kola feasibility study osooka olabe ekintu ekyo ky'ogenda okukola kigenda kukola. Kiwandiike wansi. Then, kipulaningire mu budde. Naye bw'olaba nti bukumala okuba nti ekintu ekyo okikola n'okikuza. Kuba abantu abasinga mukola business naye ne mutamanya nti business tegenda kuweerawo ssente mu mwaka gumu oba myaka ebiri. Kyova mulaba abantu abasinga mugwa n'okola ekintu gwe n'olowooza nti mu mwaka gumu business eyo ssente zigenda kuba zivuddeyo nga kimu kikoze. Mu mwaka ogw'okubiri ogw'olaba nga tekola ng'ogivaamu. Naye nga tomanyi nti w'ogiviiddemu ate wazira abantu batandise okugitegeera. So bagenda kuba bajja wabula gwe n'okivaamu buvi n'ogaa ati kino tekikola nkola loosi buli lunaku naye bizinesi bagiwa obudde. Oyinza okukola plan, waliwo abamu bagamba nti ogakola short term plan which is emyaka nga etaano and below or long term plan emyaka nga etaano plus. N'ogaa nti ngenda kukolera emyaka ebiri nyinza obutakola ssente naye ngenda kubanga at least ba customer nyongera okuzimba customer base yange. N'okisacrificinga n'ogaa nti ngenda kikola bwentyo. Noch planning about. No matter that at least mwako gwokusatu gwokuna at least njakutandika okubreakinga even. Then 5 years plus nzo kutandika kola amagoba. Kino kuwa kyakula bilako kitegeza nti mugenda okukolera amagoba. Ne what no banga osobola okuplaninga business. So that means oji structuring ze mugenda tagenda ku stressinga. Ate mukole business nga mulina ku sente zimala okubeera nga zibayimizawo. Kuba oyinza okutandika business n'otandika business ya ogisuubiramu kuwa obukadde 10 naye ng'otandise n'akakadde kamu. So tulowooza nti nno nti ekintu kigenda kubeera fair. Wabula tandika business ng'olina ssente ezimala okuba nti osobola okusustaininga business eyo ne bw'oba ng'obadde tokola magoba. Kuba mukiraba. So ebintu ebyo bingi naye just mbawaddeko bitono okuba nti kwe gamu musobola okuba nga mu planninga bulungi. Sooka kola feasibility study which is research. Ekyokubiri wandika business yo wansi obenga oso gipresentinga ku muntu nga ebintu tobijja mu mutwe kubamanya nti bw'oba obijja mu mutwe oluusi osobola okwerabirayo details ezimu. Ez'okusatu weewa obudde. Business giwa obudde okuba nti ekuddiza ssente wabula tokola ng'opapa. Kyova mulaba nti abantu abasinga oluusi bakola business ne zibasala bakola business ne zifa olw'okuba balina bye basuubira ate nga babisuubira mu bbanga ettono. So n'olwekyo
obuntu obwo bwemba wadde bannange mbadde nsaba mubeere nga mubukolerako, abadde tebabukolerako abadde babukolerako mweyongere okubanga mubukolerako, ate ne vidiyo no mugisharinga osanga omuntu omulala ayinza ogira abana agifulamu ekisinga obulungi. Nsigadde Mohsin Nsubuga, wano ku Nsubuga Tips, Katonda abankumi ne mubeere bulungi.